Omulebe fuwa programu yikoliro. Kumuno riguno, tuwasa hudo kwele anga tamla ntugenda. Ekapeka, tulia ulijo President Museveni ya ugira kuna munkekeda. Nituwebo zana munkekeda wakula bichi. Wejagala ukwele angu lava. Kumuno riguno programu yifu yikoliro. Ngena kula gabinji yivinja ulo. Nangi, abucha zisi makula. Mkulamu siza mzei. Nangi sewa. Amanyaga nginzabu chanzee sema kula. Nangi nzei chizitori chadi sewa. Mkulamu chizitori chadi. Yes, tusa nisokuwela antuku sinka nyatewa ni namu nkekela mkule lori yolino. Yes sewa. Njaga lotu weko kuchifana nye kwe lori yolino litandise banga chie mabega. Okule kantino litusa kwa wanuridi. Yes sewa. Nogu zivuli sanzee munga weka singi. Okusa kila darankwe waza sewa. Okulaba nti osobodde tunoonya nga ffe abatandika ab'obukolero obutono nga bwe nkunyonyodde nti nze Kizito Richard naye nafuna n'erinnya eryokusatu yeririwa ye nze ensujju esobo liva ku kyeri ensujju sewo olw'okuba nti nno ebintu bye nkola byakyewuunyo ebintu ebibadde birabibwanga ebya bulijjo ate kaakati bye bivuddemu ensonga evuddemu n'okulanga tufuna ensimbi. Ansonge tulese nga Bukedde TV. Iti kwa ilo lino lichuse hivi nitu yutuwa ditula nga bugambe vye che uonyo. Ensujo jikolo tiyo kujifura anti nino kato jite ojonge deko mutindu. Neva kwa ili jituwa gama anti jisuri de kumeda mpola mpola. Weba lenyo sebo. Nga bochile senti ensujo chari chiri mecho kuongereza kumere. Nakati. Mburi omubu achimanyi. Neyo kusinzira mkuno onyeleza ne kutuze tukola. Nga tuwe jituno onyokwe jambuavu. Tusobodo okulaba nga tuiya. Yesebo. Nsujue yujolaba. Tujikuwa ata netujirima. Netujoza. Netujisalasala. Netujikaza. Nga tukoze sa solar dryer. Tetukoze sabi no wavi. Ntubia masanyala zivichi. Tukoze sa omusana. Lukubwa tetuba na senti. Yesebo. Tusarama gezi guna. Omuntu iyo te okulaba uvemu wavu. Kati tukoze sa solar dryer zo ni tuzikaza, tumalozikaza, ni tuzisa. Ngabu ulava, mstoa watu gaina, wawali mwebi kaze. Kati ngabu wanochi na ichuma, uinzo kwevu za hii chintu ngachiri hapa. Ni ulo kubatu wagala, bubamu hiya, echirozo chisoka kujira mtuwe. Nalio kuchisa mungkola. Chiba nemi tendira angesa. Kugusoka. Chikujira mutwe noba ne vision yeyo mutwe nojija mutwe nojiteeka ku lupapula nojija ku lupapula nojisa kutaka kwe baganti gundi yakitadde mu nkola nga bolaba wano esebo kakati bomalo chisa mu nkola olwo mazo okulaga owawo toba na busobozi bukituukirizanga bwe kisaana naye omuntu aba alaba n'omugamba nedda kino kyuma njagala kyuma nomulaga nti ntandise na kino naye njagala kinene esebo nomulaga nti sibadde na masanyalazi nkozesa injini ngeno diesel injini injini eno ekimalire kuusa ekosa diesel esebo diesel okolo tyo kumufuna kubanda yitaga mwaka sente yitaga mwaka sente naye teka bakanji awo tumufuna kubanga nze ndi chairman wa bulemezi bwewe wayo Farmers Association. Esebo. Tuli mu association. Okay. Kale nga bumanyi nti association ye sasula obwa memba. Tujja kubwa memba. Birungi kibe mfunye mu association okutwaliza awamu. Esebo. Kubanga ogambye muli mu association. Kyo kitegeeza mwine engeri gye bayambamu n'abalimi abalala. Oba abamakolero abalala. Kituufu. Association etuyambye nti ffe bennyini. Ffe bakozesa. Ate ffe
ba manager fwe tukola kwegambuli kimu kyonna tujje ekintu mu nnimiro ne twesasula nga bibisi tugeze ng'ensujju ate bwe tugireeta wano tujongerako omutindo bwe tukaza ne tuteekawo products nga bw'onooziraba zonna okay. Ate ffe tuzigula ne bannaffe ne bafunamu akavaamu ate tudda ne tukagabana. Mukulu Kizito, mukunyonyola tunyonyede ku kiyitibwa sundryer. Yes, sundryer eno ndaba akaveera kaayo nga bukafaana. Yes, nsobola jijja wakaveera ako irekola etya gitunyonyoleko? Webali nnyo ssebo. Tusanga obuzibu bungi nnyo nga tutandika. Mukusokera ddala nze nange kwennyini kama kwogera nali mmanyi nti ekiveera kyonna nga bino ebiba mu adiweya. Kwa bwe ndaba akaveera kaayo ndaba kalinga kana akaveera kalala konna. Akaawuka. Mukusooka nange nasooka n'obwo. Wali eyo omukulu eyabutuguzanga nga atugamba bwebwa obukugu nnyo biki. Naye nga buli myezi ebiri buba bumaze okuyulika ne buggwawo. Naye olw'okuba nti nno tuyambibwako ne Jenosali Musale akyaza abantu ab'enjawulo tusawe yatukonekitinga ku mukulu abutuusa n'abuleeta. Akakaveera koolaba kamala emyaka esatu ebiri kitundu okusinziira mu ndabirira. Nga bw'omanyi naawe nti ekintu kyonna kifa ndabirira. N'olwekyo kakati bwe tulina tulina omuntu omu yekka abututuusaako. Era bammemba baffe baba bwagala bakola oda wano atali memba nga akulabula biku TV sawa zino so olumulagirira omuntu oyo nasobola okubeera nga naye amufuna afuna omukisa ogumufuna. Okusobola omulagirira si kizibu n'efe endagiriro y'oli esinga okay. Kubanga abantu bangi bamanyi okuddeeyo ne beeyisa ne balowooza nti n'agenda abuzaabuza abantu baffe tetwagala kubuzaabuza abantu baffe n'okuba nti naffe mukama waffe yakulira operation wealth creation n'okujja mbantu mbwavu tetwagala kutomeza bantu yitire waffe tumale okumanya ki kye weetaaga ate ng'oyambibwako otuuke ku kaveera. Ku sundryer eno ndabako emiti gino egiyimiridde. Waliwo ekika eky'enjawulo eky'emiti ekirina okubeera nga kikozesebwa? Ngeri gye tuli nti tukola mu byakulya twandibadde tukozesanga embaawo ennongoose obulungi bwe kityo. Naye olw'okuba nti nno si buli omuntu alina obusobozi. Ffe kye tufa senga sundryer ofuna ebintu bibiri ebiri meeja. N'ofuna akaveera nga katuufu n'ofuna akatimba ako ke twanikako nga katuufu bino ebisigadde osobola okukozesa emiti gyaffe egya bulijjo nga kali ttunsi ne bwe giba mimwanyi ne bwe giba misambya kasita ofuna ne tukuwa omukugu waffe n'akulaga ebipimo bwe babipima kubanga si buli muntu ojja kugiteekawo ng'ate tekaza bulungi okay. Eyinza okukolako ekimu ku bibiri neebanga esiriiza bisiriize ate oba neebanga erwawo okukaza ng'ogiwanise nnyo okay. N'olwekyo tubawaamu amagezi ne tubawa ebipimo ebituufu. Ndaba akuuma kano ke weeyambisa okubeera nkasalaasala obummonde yes. Akasalaasala mpozi n'ensujju akuuma kano nsobola kajja ludaawe mankeetaaze weebale nnyo ssebo akuuma ako oba ggwe wakeekulira? Saakeekulira mu kusooka ffe twali tukozesa buno kuleeta buno obwa bulijjo nga tusalaasala obusala obutungulu naye twatuuka ekiseera ne tulaba nti tuli mu bizinensi nti tuli mu kuyisa bivvulu tuli ku bizinensi kati n'olwekyo ne tugenda awo e Lugogo ku Masao waliwo kampuni y'aba China ya China Food Machine we twakagula okay. Mukulu Kizito, ekibuzo kyenja okagala okumanya nti ndaba nga woba oyingira wano mu kkolero lyaffe olaba nga awasookera amaaso gasookera ddala olaba awaterekerwa ebintu ebituukira ebintu bimalawo bbanga ki? Okusinziira nga bw'olabye ekyo ekyagi kyaffe ekyagi ekyo mwe tutuusiza ebintu ng'ensujju nga lumonde obummonde tuteekamu ebintu ebirindirira okukolwako olw'okuba nti nno si buli ddakiika nti eba sizoni bamu mwe tuterekamu ne bwe bakangeze ku nsujju mu kyagi omwo esobola okumalamu emyezi okutuuka ku musanvu eba tevunda tevunda kubanga wala we twakikola kiyitamu empewo kati yakolebwa ba China naye ng'erimu buroka zino
zino broker zizwe tuteke na amanda wansi netukuma kati broker zino nezichamuka zezi generatinga heat nedde no nedderi kati buli component eri mutule 17 kati enegenda kubetu yambako mu biseera byenkuba nga teri musana teri ki tujja kuba tukaza kubanga tujja kuba tuteeka muno nga tukaza na tusinzira musana kumasanyalaze nekuoni naye kati lwaki tetunnagiteekako ekirala nti engeri gye tuli nti tukola ku bya mmere obutimba buno baatuwadde amagezi bukyusibweko zireme kuba meto waliwo omuchina yazze yagenze ku fabricating system eyakukola eyokukozesa ku buntu buno kuba tetwagala mu bintu byaffe kintu kyonna kitalaga obutalage mulaba obuzibu bwe buleeta ate ekirime ekyo kiguminki ensujju ekizo osinga okubeera nga weetaaga webale nnyosebo kubanga oli omulimi alima ensujju essaawa zino ng'ajja kubuuza ajje kubukedde agamba abu ate kati nange nnyina ensujju zange nsobola obatwalira ensujju ne bazigula ensujju ze weetaaga sebo sirina kala ekya kala sikifaako ekyenkula y'ensujju sikifaako n'ekyenettanira ennyo y'ensujju ey'ekikuta ekigonda ekigonda nga sinto nga nkulu bulungi gye tugamba nti nno ekuze n'egangayira kyetwetaaga naye ng'ekikuta kigonda olw'ensonga ku nsujju tetulina kye tusuula byonna byonna ebikuta buli kirunga ekiri mu nsujju tukikwata ekyekwese mu kikuta tuba nakyo ekyekwese mwene emmere mwe gye mulaba eya bulijjo tukikwata ku bumonde buno obumonde obuzungu ndaba wano munda nga buba bulongoose busalibwako ekikuta ekikuta kyo tetukyetaaga eky'obumonde obuzungu ekikuta ekyo twandibadde tukyetaaga naye ku stage we tuli olw'okuba nti nno obumonde obwo tubuteekateeka okusingira ddala nga baabaana bato abaabato ennyo twagala tukirongoose tukirongoosa ne tukijjako olukuta olwo bulungi nga bw'olabye mu gundi yaffe nga tukiteekateeka ne bannaffe bangi bajja ne batugamba nti n'ebikuta babijja naye ffe buli kintu kye tukola wano tumala kinoonyerezaako bwe tunaba tukinoonyerezaako mu maaso awo tujja kweyongera tukikozese naye kati tubuwaata atulaba ngamba nti okyali ku Bukedde TV nga tuli mu pulogulaamu yaffe ekolero nga alina Mukulu Kizito nga tuli namunkekeera eno mu ndeekapeeka gye tusobodde okubeera ntugenda tulabe ekolero lino akoze atya okusobola okubeera ng'asitula omutindo gw'ebintu ebya bulijjo bye tubadde tulaba ne tubinyoomerera kaŋŋambe oba ne talowooza nno bisobola okubeera nga byongerwako ate omutindo nebibeera nga bifuna akatale ak'enjawulo we twogerera kabibe bino ebiryo ebibeera mu nsujju bitundibwa si bwe kiri lumonde atundibwa ensujju agisalasala n'oginywa ng'akuuji wayonywedde kuuji ak'ensujju awo we tuli onaku era mu pulogulaamu yaffe ekkolero ojja kumbuuza akafaanana katya we tunaamalira pulogulaamu eno ng'okalabyeko akuuji akawedde nga kawedde okupaakinga ng'osobola okugenda mu supermarketi oba wonawona ku dduuka n'ogula obuugi obuwedde ng'ate bwa nsujju oli mu kkolero katumala okubeera tugenda mukuumulako katono tubeere nga tukuma mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekya pulogulaamu eno tovaawo.